Kimanyi bulungi nnyo nti Mwami Museveni akola emisana n'ekiro okulabika nti akyusakyusa mu ssemateeka waffe, aggyemu akawayiro ak'ekikumi mu ebbiri akatundutundu b akatakkiriza muntu kwesimbawo ng'asuusa emyaka 75. Ababaka ba palamenti ke bageza ne beepankira ku ssemateeka ne bamukyusakyusa ne banyomolanyomolamu, tugenda kufaafaagana nabo kubanga be balina mandate, be balina amaanyi ku nsonga eno. President Museveni tetumulinaako mutawaana ku mulundi guno, tetugenda kubawa mwagaanya kuzannyira ku ssemateeka nga tulaba. Mwami Museveni okuva lwe bamuggyiramu akawayiro k'ebisanja, Bannayuganda tusafarinze nnyo, tetufunye mukisa kulaba ku peaceful change kubanga yajja na mmundu, yakyali mu kintu. Singa yakoma 2006, singa ne Mwami Besigye ekisanja kye kino kyekyokubiri, nga ekisanja kye singa ekyokubiri kyaweddeko, singa omulala akyambadde, naffe singa tunaatera okukola ki okuwoominga. Naye omusajja alemedde ekintu, avudde mu generation ye, ayingidde mu generation y'abalala, ate ali mu yaffe. This is Kingdom TV.